ebadde mu Kampala yeetabiddwako Profesa Dumba Sentamu n'abakugu abalala era eyaliko Ssaabalamuzi w'eggwanga Wako Wambuzi mwasinzidde n'ategeeza nti oluvannyuma lw'ekirwadde kya kkookolo okumutwalako omukyala ne muzzukulu we yakwatibwa obulwadde bwa ssukaali kyokka bwe yaddukira ewa David Ssenfuka kati awabujulizi. Byonna mwagala wange gwe nalina eyasooka mukyala wange kansa ye yamutwala. Kazzukulu kange kana kato myaka 8 okuddawo kalina diabetes. Ne ngamba nange nja kukola kyonna kyensobola okwegatta ku lutalo luno tulwanyise abalabe bano mu ngeri yaffe. Ono si ye yekka n'eyaliko omubaka wa Paalamenti ey'omwenda Bwerere Kasole naye alunyumyanga lutabaalo oluvannyuma lw'okufiirwa omukyala era ng'ono agamba nti ensonga ebawalirizza okwegatta ku Ssenfuka basobole okulaba ng'endwadde ya kkookolo ne ssukaali zifuuka lufumo. Ono era alaze obwennyamivu olwa gavumenti okwesuulirayo ogwa naggamba ku bavumbuzi nga bano ate ng'endwadde bwe ziti zikyagenda mu maaso n'okutta bannayuganda. Koma Paalamenti ya mwenda n'envwayo ekirowoozo ekyo saddayo okukiwulirako n'olwekyo olw'ensonga ezo ssatu nange mpagira nnyo n'amaanyi gange gonna mwami Ssenfuka omulimu guno gwako n'ebyenda byeko nga ngenda mu ddwaliro lye nga banzijanjaba. Wano yaliko Ssaabalamuzi Wako Wambuzi ategeezezza nti ky'ekiseera bannayuganda okuggyawo endowooza egamba nti eddagala ly'ekinnansi liba ddogo wabula bongere okulinonyerezaako nga bayita mu bannasayansi nga Ssenfuka bw'akola ssaako okumuwagira. Si bya kuteebereza ng'abasinga kyetubeerako. Tebereza kutebereza nti oba binaakola ne bakuwa pakuliyo ddagala ojiwe nti nekyo naye ekyo mwami Ssenfuka sikyakoze era kwegamba nti ndaba ti mwami Ssenfuka yeetaaga obuwagizi bwonna okusoboka. Yo omuvumbuzi w'eddagala David Ssenfuka asiimye abayivu bano okumukkiririzaamu oluvannyuma lw'okubawonya nnawookera wa ssukaali ne kkookolo ate ne basalawo okumwegattako ekimukakasizza nti omulimu gw'akola gwa maanyi era ng'ekyabayivu bano okumwegattako kyakumuyambako okutwala omulimu gwe mu maaso. Uganda tulina abasawo naye ekizibu ekibadde ku ndwadde ezo bbiri twali tetulina ddagala lya bulwadde obwo kati abakulu abo ne bannonda okuvaayo okwegatta nange tulabe nti eddagala erigambiddwa nti nno abantu webalikozesaako bakkakkana baweweera nti eddagala eryo twetaaga okulyongeramu kaweefube okulaba nti lituuka ku mutindo ng'amateeka g'eggwanga bwe gakkirize. Farida Nakayiza ne Jackie Nantale, BBS Terefaina, Gambuze.